And I pray for those of you who are tuned in. Era nsabira mwenna abatuwuliriza kaakano. Take this time to pray for yourself. Otwale akaseera okubeera nga weesabira. Truly the word of God can descend and come to you. Ekituufu eky'amazima ekigambo kya Katonda kiyinza okujja gy'oli. But if your heart is not ready, naye singa omutima gwo guba tegwetegese, if your spirit is not alert, singa omwoyo gwo teguli mukalaativu, it is very possible that you can misunderstand the word. kiba kyangu nnyo gwe okutegeera ekifuulannenge ekigambo kya Katonda. That's why I'm requesting you, era y'ensonga lwaki nkusaba, not as a formality, si ng'ekya bulijjo kye tukola eky'oluwalo, but cry out to God that you may understand the word. naye nkusabidde nti okaabirire Katonda osobole otegeera ekigambo. Father in heaven, we thank you for such a time like this. Kitaffe ow'omu ggulu tukwebaza olw'akaseera bwe kati, For truly always you give us opportunity to hear your word. kubanga buli lunaku otuwa omwagaanya okubeera nga tuwulira ekigambo kyo. Our humble prayer today, O God, Era okusaba kwaffe olwaleero Mukama, we as the ministers, ffe ng'abaweereza, me and my interpreters, nze wamu n'omuvuunuzi wange, anoint us for service. Mukama tuyiweeko amafuta go okulw'okuweereza, Anoint us that as we speak your word, era tufweeko amafuta go nti nga bwe twogera ekigambo kyo, that it may penetrate deep into the hearts of your people. kiyingire buziba eri mu mitima gy'abantu abawuliriza. Help them to acquire knowledge. Era Mukama obayamba okufuna okumanya, Help them to acquire understanding. era obayamba okufuna okutegeera, And then bring them to the level of being doers of the word. era obatuuse ku ddaala ery'okubeera abakozi b'ekigambo. Dear Holy Spirit, Ayi Omwoyo Omutukuvu, permeate through all these medias, O God, Mukama yita mu buli mukutu gwonna gwe tukozesa kaakano, and reach all the people wherever they are. era otuuke ku bantu bonna byonna gye bali, And where we are ministering from, era wano we tuweerereza. Holy Mukama, Spirit, take preeminence Mwoyo Omutukuvu jjangu omaamire, and help us minister according to your will. era otuyamba okuweereza okusinziira ku kwagala kwo. And all this we pray Era byonna tubisabye through the mighty name of Jesus Christ our Lord. okuyita mu linnya erya Yesu Kristo. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. As we begin today, turn to your Bibles in Matthew, the chapter is 25. Nga tutandika olwaleero bikkula Bayibuli yo mu Matayo essula eya And 25. as you turn there, I'll take time to introduce myself. Era ng'obikkulayo nja kutwala akaseera okweyanjula. My name is James Mutunzi, Amannya nze James Mutunzi, a member of this church, United Christian Center, era nga ndi memba mu kanisa eno eya UCC, pastored by Dr. Serumaga. era nga nsumbibwa Dr. Serumaga. I am a married man, Ndi mufumbo, and God slowly is nurturing me to be a teacher of His Word. era mpola mpola Katonda agenda mpumba nga ndera nga nfuule musomesa w'ekigambo kye. Even today, Era n'olwaleero I am going to teach. ngenda kusomesa. Remember, we are in a week of spiritual covering. Jjukira tuli mu wiiki ey'okubikkibwako okw'omwoyo. And it is in this week where we expect that after this you'll rise up like what you're supposed to be. Era tusuubira nti nga wiiki eno eweddeko ogenda kugolokoka okufuuka ekyo ky'olina okubeera. There are times when we're at the stage of the egg. Wabeerawo akaseera we tubeera ku mutendera gw'okubeera eggi. Like an egg, it needs the mother hen to sit on it until it hatches. Ng'eggi bwe lyetaaga maama eyalibiika okulimaamira paka we lyalula. This week is a week of being sat on. Eno wiiki ya kubeera nga tumaamirwa. Of course, for us, we don't sit on people, we use the word that you may hatch. Newankubadde ffe ng'abantu tetutuula ku bantu bannaffe naye tukozesa ekigambo ekyo ky'oba owulira. A story is told Era olugero lugambibwa of a certain man who, when the hen was going to hatch its eggs, awaaliwo omusajja nga yalina enkoko ye yali egenda okumaamira amagi gaayo, he got an eagle's egg, n'afuna eggi ery'empungu, put it under the chicken,
n'aliteeka wansi w'enkoko eno emaamira, The warmth was enough to help it hatch. era ebbugumu lyali limala okubeera nga eggi lino limaamirwa. But when it hatched, Naye bwe lyamaamirwa, though it was mother hen who sat on it, newankubadde nga nkoko ye yalituulako n'erimaamira, it hatched as an eagle. naye lyo lyayalulwa nga mpungu kuba lyali ggi lya mpungu. In these times of spiritual covering, Mu kaseera kano ak'okubikkibwako okw'omwoyo, you have to work on yourself olina okwekolako so that as they sit on you, nti nga bakumaamira, the right product should come out of the hatching. ekirina okuvaayo ekituufu kye kirina okuvaayo era kye kiba kivaayo mu kumaamirwa okwo. If you are an eagle egg, Bw'obeera ng'oli ggi lya mpungu, you are going to come out as an eagle. ojja kuvaayo ng'empungu. If you are a hen's egg, Bw'obeera ng'oli ggi lya nkoko, you'll come out as a chick ojja kuvaayo ng'akakoko akato, and you'll grow into a hen. ate era omale okule ofuuke sseggwanga oba ofuuke enseera. And even later, you also become a mother hen. Ate era naabwe bw'onaamala ofuuke omuzadde abiika amaggi. Today my topic is, are you ready? Olwaleero omulamwa gwange gugamba weetegese. In fact, I can say, are you ready part 1? Era nandigambye nti nno kano ke katundu akasooka ku kyentuumye nti weetegese. Or season 1. These people like season 1, season Episode 1. episode. Sizoni eri Are You Ready? Episode kati tuli kwesooka. Okay, Matthew the chapter is 25 Matayo essula eya 25 and the verse is 31. era olunyiriri olwa 31. When the Son of Man comes in his glory, Naye omwana w'omuntu bw'alijja mu kitiibwa kye, and all the holy angels with him, ne bamalayika bonna nga bali naye, then he will sit on the throne of his glory. awo bw'alituula ku ntebe ye ey'ekitiibwa kye, All the nations will be gathered before him, n'amawanga gonna galikuŋŋaanyizibwa mu maaso ge, and he will separate them one from another, naye aliyawulamu ng'omusumba bw'ayawulamu, as a shepherd divides his sheep from the goats. ng'omusumba bw'ayawulamu endiga n'embuzi. And he will set the sheep on his right hand, Endiga aliziteeka ku mukono gwe ogwa ddyo, but the goats on the left hand. naye embuzi ku mukono ogwa kkono. Then the king will say to those on his right hand, Era kabaka aligamba abali ku mukono gwe ogwa ddyo Come, you blessed of my father, nti mujje mwe kitange be yawa omukisa, inherit the kingdom prepared for you musikire obwakabaka obwabateekeratwekerwa from the foundations of the world. okuva ku kutonda kw'ensi. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. It was Jesus' habit Gwalinga muze gwa Yesu always to teach people using parables. buli kaseera okusomesanga abantu naye ng'ayita mu ngero. Now, parables is figurative speech Engero okubeera ng'okuntu okw'okwogera ekigambo that can help someone understand easily. naye nga kiyamba omuntu okubaako ky'ategeera amangu. Whenever I go to a particular part of people, Buli we yatuukanga mu bantu ab'ekika ekyenjawulo, he used familiar language yakozesanga olulimi lwe bategeera, or illustrations that things may be understood easily. oba yakozesanga ebintu bye bamanyi olwo by'abasomesa basobole obitegeeranga I'll give amangu. you a quick example. Kati nja kuwaako ekyokulabirako eky'amangu. When Jesus was choosing his disciples, Yesu bwe yali ng'alonda abayigirizwa be, remember many of them were fishermen. jjukira abasinga ku bo baali bavubi. There was no way he was going to tell them that he's nurturing them to become disciples. Teyalina ngeri yonna gye yali alina kubagamba nti kaakati bannange mbasumba mmwe mufuuke abayigirizwa. So for their quick understanding, Naye olw'okutegeera kwabo amangu, he told them, come and I will make you fishers of men. yabagamba nti mujje n'abafuula abavubi b'abantu.
If he had told them he was going to nurture them to be disciples, singa yali abagambye nti bannange kaakano mbakuza kufuuka bayigiriza, maybe they would have ignored him. olwo nno tomanya bandibadde tebamusaako mwoyo, Because they did not know what a disciple was and what he does. kubanga abo baali tebamanyi omuyigirizwa y'ani ate era ki ky'akola. So to these groups of people that he came to, Kakati eri ebibinja by'abantu bano bye yasanganga, he knew they would easily understand if he talked about goats and sheep. era yategeeranga nti bano bajja kutegeera nnyo enjiri yange singa njogera ku ndiga era n'embuzi. One thing I want you to understand as we begin today, Era ekintu ekimu kye njagala gw'otegeere kaakano nga tutandika, that both goats and sheep are domestic animals. nti endiga wamu n'embuzi bino bisolo bibeera waka. If we are to relate them to the church, Singa tuba tubigeraageranya n'ekkanisa, both of these are members of the church. bano bonna babeera bammemba ba mu kkanisa. Both of these come to church. Bano bombi bajja mu kkanisa. They are not wild animals or beasts which maybe we may call the unborn again. Zino si nsolo za mu nsiko oba ze tuba tuyinza okuyita abatannakkiriza. But Jesus says Naye Yesu agamba that when the Son of Man comes, nti naye omwana w'omuntu bw'alijja, he's going to sit on his throne. agenda kutuula ku ntebe ye, He's going to separate the goats from the sheep. era ng'agenda kwawula endiga wamu n'embuzi. He's going to put the sheep on his right Endiga agenda kuziteeka ku mukono gwe ogwa ddyo, and the goats on his left. ate embuzi aziteeke ku mukono ogwa kkono. Now the church has been nurtured in such a way Kakati kanisa ekuziddwa mu ngeri bw'eti that when we talk about some going on the right or on the left, they take it. nti bw'oyogera kugamba nti nno abamu bajja kugenda ku kkono abamu bagende ku ddyo, bakitwala bwe batyo. Bakitwala butwazi. Bo bakitwala Ne bagamba nze ntutegwa kkono. bo ne beeso, and they come it first and say, me I'm taking my right hand, Nze nkutegwa ddyo. me I'm taking the right hand. Bakitwala butwazi. They just say I take it But and it I take the isn't- right. But it isn't about taking it. Naye tekikiri kyakuba nti okyesooka n'ogamba nti nze ntwala gwa ddyo. It is about qualifying for it. Kino kyekuusa ku kuba nti okisaanira. Leero mwami Katete, ngenda kusomesa nga gwategeera. Sofa we tuli ntegeera. Era bw'onoowulira nga totegedde ng'ogamba ako kaddemu oba nnyinnyonnyola. Kale ssebo. Ekirungi leero oweereza na bulauza. Amiina. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. This is what I was saying. Kino kye mbadde ŋŋamba In the kingdom of God, nti mu bwakabaka bwa Katonda you do not take anything. tewaliiwo kintu nti nkitwala ekyo nkitwala butwazi, You qualify for it. osooka kigwanira. Now, before we come to Matthew 25, Nake tetunnatuuka mu Matayo 25, Jesus took time in Matthew 24 Yesu yatwala obudde mu Matayo 24 to explain many things that related to eschatology. n'abeerako ebintu bingi nnyo bye yannyonnyola ebyekuusa ku nsinga enaatera okuggwaawo. The people who are listening to him Era abantu abaali bawuliriza understood what was going to befall the world. era ne bategeera ki ekirituukawo ng'ensi eno ng'ebiseera ebimu bituuseewo. In fact, theologians call Matthew 24 the apocalyptic chapter. Era abasomi b'ebitabo bagamba nti era bayita essuula eno eya Matayo 24 nga essuula egendo eraga ebintu ebinaabaawo. Now, apocalypse means the destruction of the world. Apocalypse era nga bwe bagiyita apocalypto chapter kitegeeza okusaanawo kw'ensi. And Jesus was explaining Era Yesu yali annyonnyola what is finally going to happen to this world. ki ekinnaabeerawo ku nkomerero y'ensi eno. Why does it precede Matthew 25? Ate lwaki kye kisookawo nga tannayogera Matayo 25? He wanted to show them what was becoming of the world. Yali ayagala kubalaga ki ekinaafuuka oba ekiribaawo ku nsi eno ng'eggwaawo. And by knowing this, Era nga bamaze okutegeera kino, he knew that if he explained the kingdom of God, era yategeera nti nno kati
kati singa amala nannyonnyola obwakabaka bwa Katonda, then they would yearn for the kingdom. kati awo banaayaayaanira obwakabaka bwa Katonda. And when he comes to Matthew 25, Era bw'ajja mu Matayo 25, he begins his parables. atandika engero ze, He begins with the 10 virgins. n'atandika n'abawala abano 10 embeerera, Then he goes on to the talents. era ne yeeyongerayo ne talanta, And then finally he comes to the goats and sheep. era olumaliriza awo n'ajja ng'alaga endiga wamu n'embuzi. Now these are allegories. Kaakati bino abeera abigattaganya oba abifaanaganya, Synonyms. ebintu ebiringa ebifaanagana. Kyagezaako okujjayo. That is what is trying to bring Naye about. kiba kya kitalo. But it is unfortunate Ng'okulowooza nti bw'ayogera ku ndiga n'embuzi ayogera ku bisolo. for you to think that when he's speaking about the goats and the sheep, he's speaking about real animals. Oba bw'ayogera ku mbeerera 10 ayogera ku mbeerera. Or when he's speaking about the 10 virgins, is really meaning the 10 virgins. Takozesa mbeerera kutegeeza mbeerera za mubiri. He does not use virginity to imply the physical virginity. Era abamu bwe basoma n'amaanyi ne gabaggwa. And to some people, when they read here, they lose strength. Nagawo ate ffe tetukyali mbeerera. Now he's not talking about that. And they say, alas, for us who are no longer virgins. But it's not meaning that. He uses virginity to represent purity. Akozesa embeerera okubeera ng'akiikirira obutukuvu. But now I'm not going to speak about the 10 virgins. Naye kaakati sigenda kubeera nga njogera ku bawala bano 10. Today I'm going to talk about the goats and sheep. Olwaleero ngenda kwogera ku ndiga era n'embuzi. What are we trying to do? Ki kye tugezaako okukola? Each one of us to discover himself Buli muntu yenna okubeera nga yeezuula in lieu of your preparation. mubeera nga ggwe weetegeka. And the question is, are you ready? Era ekibuuzo kiri nti weetegese. In fact, now what we're asking, Era kaakati kye tubuuza kiri nti what are you? oli ki? Are you the goats Oli mbuzi or the sheep? oba oli ndiga? And the Bible said, Sarah. Era Bayibuli n'egamba kalowoozeeko. That word is punctuated in the Psalms to show that think about what you have just heard. Akagambo seera bakateeka nnyo mu Zabbuli nga kakugamba nti bw'oba omaze okusoma ekyo sooka otwaleyo akadde olowoozeeko ku ebyo by'omaze okusoma oba by'owulidde. Are you a goat Oli mbuzi or are you a sheep? oba oli ndiga? The Bible has told us Bayibuli etugambye the sheep on the right, nti endiga yaziteeka ku ddyo the goats on the left. era embuzi n'aziteeka ku kkono. If the Son of Man were to come today, Singa omwana w'omuntu wakujja olwaleero, which hand would you go to? gwe wandigenze ku mukono ki? When Bishop passed on, Omulabirizi Ssenfuma bwe yafa, I came to a time where I started thinking about myself. natuuka ekiseera nange ne ntandika okwerowoozaako. And I thought about the kingdom and where we shall end. Ne ndowooza ku bwakabaka n'eyo gye tunaakomekkereza. And I was seeking God and asking him, where do I fall? Era ne mbeera nga ndowooza nga mbuuza ne Katonda tinayenze ngwawa. And then he started explaining to me Matthew 25 where we have just read. Kati olwo n'atandika okubeera nga nnyinnyonnyola Matayo 25 wano we twakasoma. I looked at myself. Ne neetunuulira. Then I looked at my wife. Olwo ne ntunuulira ne mukyala Then I wange. looked at my Olwo children. ne ntunuulira n'abaana bange. And this set me praying. Kati wano ne kitanula okubeera nga nsaba. Because I want to be on the right hand. Kubanga njagala kubeera ku mukono ogwa I ddyo. want to be in the kingdom. Njagala kubeera mu bwakabaka. And that's where many want to be. Era awo abasinga obungi gye baagala okubeera. But do you qualify? Naye ddala ddala ogwanira okubeerayo. When Jesus was teaching in parables, Yesu bwe yali ng'asomesezanga mu ngero, one time his disciples approached him. olunaku olumu omu ku bayigirizwa bwe You n'amusemberera. can turn to your Bibles, Matthew 13. Osobola okubikkula mu Matayo 13.
They were saying, but we do not understand. ne bamugamba naye ffe nga tetubitegeera. They wanted him and they were asking, but why do you teach bleak things? Ne bamugamba naye lwaki bw'oba osomesa ebintu obisomeseza mu ngero. Now when you turn to Matthew, the chapter is 13 bw'ogenda mu Matayo essula ey'e13 and the verse is 10. olunyiriri olw'ekkumi, This is what he tells them. wano bwekiti bayibuli bw'egamba. And the disciples came and said to him, Abayigirizwa ne bajja ne bamugamba nti, why do you speak to them in parables? kiki ekikwogeza nabo mu ngero? He answered and said to them, N'addamu n'abagamba nti, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, mwe muweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka obw'omu ggulu, but to them naye eri bo it has not been given. tebaweereddwa. Don't you think this is a prayer request? Temukirowooza nti kino kyandifuuse kyakusabira? Don't you think we should pray Temulowooza nti nno kitugwaniddefu okusaba that we understand the secrets of the kingdom? ffe okutegeera ebyama eby'obwakabaka? At times it is sad Olumu bambi kya nnaku if you come out of the gospel, ng'okuva mu njiri of the preaching, ng'ebuuliddwa and you haven't understood. nga togitegedde. Worse still, Ate n'ekisinga obubi when you have misunderstood the gospel. n'oba ate nga gw'ogitegedde kifuula He nnenge. continues to explain. Era yeeyongerayo n'agamba nti, For whoever has to him more will be given, kubanga buli alina aliweebwa and he will have abundance. era alisukkirirawo, But whoever does not have, even that he has will be taken away from him. naye buli atalina aliggyibwako n'ekyo ky'alina. Verse 13. Olunyiriri olw'e13. Therefore, N'olwekyo I speak to them in parables, kyenva njogera nabo mu ngero, because seeing they do not see, kubanga bwe balaba tebalaba, and hearing they do not hear, era bwe bawulira tebawulira, nor do they understand. so tebategeera. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. This brought me to understand Kino kyandeetera okutegeera that there are groups of people nti waliwo ebibinja by'abantu that God has not given permission to understand. Katonda baataganyizza kutegeera. Do they come to church? Bajja mu kkanisa? Yes. Kituufu. Do they listen to the gospel? Bannange bawuliriza enjiri? Yes. Ye. Do they have knowledge? Bannange balina okumanya? Yes. Kituufu, balina Do okumanya. they understand? Bannange bategeera? No. Nedda, tebategeera. Now that one is terrible. Kati ekyo kyakabenje. So for a serious Christian, Kakati eri omukristaayo yenna ng'oli sirias, that one who wants to sit at the right hand of God, oyo ayagala okutuula ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda, you should take time and beseech God oteekwayo okutwalayo akadde okunoonya Katonda, and tell him, be it parable or not, help me to understand. ng'omugamba era ng'omunoonya ng'omugamba nti nno oba lugero oba si lugero, nnyamba okutegeera. So today he's using the goats, the sheep, the everything. Kakati olwaleero mu Matayo 25 akozesa endiga, embuzi n'ebintu eby'enjawulo. I prayed and I told God, Nasabye ne ŋŋamba Katonda, help me understand who the goats are and who the sheep are. nnyamba okutegeera embuzi ze ziriwa n'endiga ze ziriwa. And then I started discovering in the Bible. Kati olwo ne ntandika okuzuula mu Bayibuli mwennyini. Because of time, I'm just going to give you characteristics and you discover yourself. Naye olw'okubanga obudde bwaffe butono, ŋŋenda kubeera nga nkuwa buwi embala zaabyo ate ggwe naawe oneezuulira. Now, goats are always agitating. Kakati embuzi zino buli kaseera bane ziba zinyiizanyiiza. They are always shaking, they never settle. Era buli kaseera zo ziba zeenyenyanyeenya bwe zipupu. Naye kati zibeeraawo nga zitudde And wansi. they are not quite obedient. Ate era zibeera nga si ŋŋonvu. Goats don't settle. Embuzi tetuula wansi. They are always on the move. Era zo buli kaseera ziba zibuukabuuka. Always making noise.
buli kaseera nga zibaakaawo kyezikolakola yaawo sound yaawo and they are not obedient. era zo si ŋŋonvu n'akatono They are not satisfied zo tezikkuta to grace peacefully. okubeera nga Tezaagala kulya nga zisiriikiridde. Era zo buli kiseera zibeera bwe zikaya n'ameememememe era zo kati naye gwe embuzi ozima. the goats never eat silently. They are always causing commotion even when food is there. And goats always, Era embuzi ebiseera ebisinga they think that the pasture without is better than the pasture where they are. era zo zirowooza nti omuddo oguli eri gusingako guno omuddo oguli wano. Era zo bw'oziteeka wano, And when you put them here, wadde omuddo gwa kiragala mu mugonvu nga gwagaliko okuliibwa, even if the pasture is green and it's attractive to eat, zo ziba zaagala genda kulya muddo gwa wabweru. for them they always want to go and eat Era pasture zo from zirowooza outside. And they think nti omuddo guli gusinga guno. that the pasture outside is better than the pasture within. Nsaba Katonda ababikkulira. I pray that the Lord will reveal to you. Neebaza ekisa kya Mukama nze ekyambikkulidde. And I thank the grace of the Lord that revealed this to me. Embuzi buli kiseera Always the goats, zibeera zaagala kumanya biri wabweru mu kifo kya biri munda. they always want to know what is outside than what is inside. Era zaagala nnyo geraageranya n'ebiri awalala. And they always want to compare with what is from other side. Goats are curious. Era embuzi zino zibanga zikalabaalaba. And because of their curiosity, Olw'okubanga zibeeranga zikalabaalaba buli kaseera zinoonyereza. they always find an opportunity to run out of the pastures where they are put. Era buli kaseera z'okuba zinoonyereza zifunawo akaaganya okudduka awo we baba bazisibye wadde nga waliwo omuddo. And this renders them to be responsible. Kati awo ne zizifuula okubeera nga zo tezirina buvunaanyizibwa n'akatono. They don't want to take on things to do. Kati olwo zo ziba tezaagala embuzi kubaako kye zikola kyonna. And whenever they take on anything to do, Era buli lwe ziba zisazeewo okubaako kye zikola, they are just scheming for something else. zibaako kye zibaza zibeeko ekirala kye zikola. Goats have a hidden motive. Kubanga embuzi zibeera n'ekigendererwa ekikusike. Goats are hard to take to graze and to bring back. Embuzi bannange enzibu nnyo okutwala ku ttale okuliisa n'okukomyawo. Waakiri kino mukimanyi? At least you know this. Embuzi bw'oba ogitwala okulya, When you're taking a goat to feed, egenda ekaaba. it goes crying. Bantwala, They are taking me. bantwala. They are taking me. Era bwe bazituusayo, And when you reach there ate ne zirya. and they eat, Era zirya zikaaba. they eat when they are crying. Era ne bwe bazinoona olw'eggulu, And when they come for them in the evening, zikomawo nga zikaaba. they come back when they are crying. Ate banzizaayo, And they are taking me back. banzizaayo. They are taking me back. Now, if you are the kind of agitating Christian, Kati bw'obeera nga gwe mukristaayo ow'embuzibuzi, food is given to you, ng'emmere ekuweebwa, the pastures are green, nga omuddo gwa kiragala, but you feel it isn't enough. naye gwe ng'owulira tegumala, Don't you think you are a goat? tolowooza nti oli mbuzi? Got into you. By the way, when we were studying, Bwe twali tusoma, one of the things I liked were question tags. ebimu ku bye nayagalanga bye bino ebibuuzo ng'oddamu ansa naye ng'olinga abuuza. They normally brought a question Buli kaseera baaleetanga ekibuuzo, and then you put a question tag. kati ate gwe n'oteekako akabuuza. There is a friend of mine, by the way, this I think is for career guidance. This boy, he did not know what they called question tags. Waliwo mukwano gwange bambi omuvubuka ono naye nga ye tamanyi kye bayita question tags.
Well, he didn't still complete education, but he's successful. newankubadde nga yebambye ebyokusoma teyayitamu nnyo naye ate katuwaali ali bulungi. I remember one time the teacher came and gave him a sentence and he had to give a question tag. Era nzijukira omusomesa lumu yajja n'amuwa sentensi kati yaleebere ng'ateekako question mark. So the teacher, I remember the entire scenario. Nkijjukira bulungi nnyo. The teacher told him, Onyait, now I've mentioned the name. Anyway, that's the person, but you don't know their name. So he told him, Onyait, now this comes to you. Sorry. And he told him, give us the question tag. N'amugamba nti kakati ngenda kuwa sentence naye sentence eno bwe njikuwa bwe njogera bwe nti bwe njagala okireete ng'ekibuuzo. So the teacher said, she comes every morning. Kati omusomesa n'amugamba omuwala ono ajja buli ku makya. Now the question tag would be, does she? Kakati gwe oba oddamu ng'ekibuuzo oba olina kugamba ddala ajja buli lunaku. And for Onyait said, naye ate Onyaiti yagamba comes she? You see, now that's why I get the goat and you. That was a commercial break. Let's go back to our study. kati katuddeyo wali we tubadde tuli. The thing is, if you discover yourself, don't you realize that there are these characteristics on you? Kakati tubuuza nti ddala bw'obanga weezuula embala zino ez'embuzi ze twakoogerako teziri ku ggwe. Let's bring the sheep. Kati katuleete endiga. Now, if you want to understand the sheep, you can turn to Psalms 23. Kati bw'oba oyagala okutegeera endiga osobola okubikkula mu Zabbuli 93. 23. Musonyiweko Zabbuli 23. It's such a common psalm. Newankubadde ng'eno Zabbuli ffenna abasinga tugimanyi. And in this psalm, this is what the writer says. Remember, this is a psalm of David. Era mu Zabbuli eno omuwandiisi jjukira omuwandiisi waayo ye Dawudi agamba. He begins by saying, the Lord is my shepherd. Atandika agamba nti Mukama ye musumba wange. I shall not want. Seetaagenga. David realized that God was his shepherd. Dawudi yategeera era n'azuula nti Katonda yali musumba we. And by this, David had yielded to be a sheep. Era mu kino nga Dawudi yali yeewaddeyo okubeera endiga. Now, sheep are obedient to their shepherd. Kakati endiga buli kaseera zibeera zigondera abasumba baazo. Number one, ekisookera ddala, sheep have shepherds. Ekisooka endiga ebeera n'omusumba. If you do not have a shepherd, you are not a sheep. Bw'oba nga tolina musumba toli ndiga. Nagambe obo bitegeera nga tugenda maaso. Kitegeeza oba ozze ku sayidi eri oba toli ndiga. Oba olina ekirala ky'oli. Okay, nkitegedde ekyo. Now listen to this. Akati wuliriza kino. After having a shepherd, bw'obeera ng'olina omusumba. remember, a shepherd is to feed you. Jjukira omusumba akuliisa. A shepherd is to guide you. Omusumba akuluŋŋamya. A shepherd is to shield you. Omusumba A shepherd is to protect you. era omusumba alina kukukuuma. And if you do not have a shepherd, you miss out on all these things. Era bw'oba nga tolina musumba kitegeeza bino ebintu byonna tobirina. But then to qualify to get them, naye ate gwe okufuuka ayina okuba nabyo, you must be obedient to the shepherd. oteekwa okuba ng'oli mugonvu era ogondera omusumba wo. David goes on to say in verse 2, remember it is Psalms 23. Yeeyongerayo ng'ayogera mu lunnyo olw'ekubiri mu Zabbuli eya 23. He says his shepherd makes him lie in green pastures. N'agamba nti omusumba we amugalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto. He leads him beside still waters. Era amutwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. So when sheep are told to lie down in green pasture, kati endiga bwe zigambibwa okugalamira mu muddo ogw'ekiragala, they do.
zigalamira. What is the Bible saying? Kati wano ki Bayibuli kyegezaako okugamba? When sheep are instructed on what to do, they do. Endiga bwe ziweebwa ekiragiro eky'okukola zikikola. The pasture is the grass. Era nga omuddo kye zirya. And for us, the pasture is the word of God. Ate eri ffe abali mu kkanisa ekigambo kya Katonda gwe muddo gwaffe. The Bible continues to tell us. Era Bayibuli yeyongerayo n'etugamba He leads me beside still waters. nti antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Meaning sheep Ekitegeeza nti endiga do not want to be antagonized. tezaagala kusumbuwasumbuibwa. They want still waters. Ziba zaagala amazzi nga mateefu nga n'embeera nteefu. Goats would rather have kavuyo. Embuzi zo waakiri zifuna akavuyo. And they enjoy and thrive in kavuyo. Era zo embuzi zinyumirwa nnyo era awo we zaagalira mu kavuyo. The sheep want still waters. Naye ate endiga zo zaagala embeera enteefu ng'amazzi mateefu. And when they lie beside still waters, Era bwe ziba nga zigalamidde awo ku mabbali ag'amazzi amateefu, then their souls are restored. kati awo emmeeme zaazo zikomawo. Sheep accept leadership. Era endiga zikkiriza obukulembeze. And that's why here David is saying, he leads me in the path of righteousness. Era y'ensonga lwaki Dawudi agamba nti annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu For his name's sake. ku lw'erinnya lye. Then the question comes, Kati olwo ekibuuzo ne kijja, when you are led, do you follow? gwe bw'obeera ng'oluŋŋamizibwa ogoberera? We are trying to find out. Ffe tugezaako okuzuula. And mark yourself and qualify yourself which hand you fall on. Gw'obeere nga weekebera era nga weegwanyiza olwo n'otegeere mukono ki woogwa. Now this is scripture. Kakati bino byawandiikibwa. If we go to verse 4. Bwe tugenda ku lunyiro olwokuna, Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, I will fear no evil. siritya kabi konna, For you are with me. kubanga ggwe oli nange. Who is with the sheep? Ani alina endiga? The shepherd. Omusumba. And when the shepherd is there, Era omusumba wabanga waali, the sheep do not fear. endiga tezitya kintu kyonna. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. The hard one is the next one. Kaakati ate ekizibu kye kino ekiddako. Your rod and your staff, they comfort me. Oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Goats do not want rods. Bannange embuzi teyagala kye bayita muggo. Goats do not want staff. Era embuzi teyagala kye bayita luga. Goats do not want rebuke. Embuzi tezaagala kunyonyezebwa. Goats do not want correction. Embuzi tezaagala kutereezebwa. Sheep are comforted Naye endiga zo zisanyuka busanyusi when they are corrected, bwe ziba nga zitowaziddwa, when they are directed, buli kaseera nga ziruŋŋamizibwa, when they are led, bwe ziba nga ziruŋŋamizibwa, when they are nurtured. bwe ziba nga ziriisibwa. A rod is for striking. Omuggo gubeera gwa kkuba, A staff is for realigning. ate oluga lwa kutereeza mu layini. Goats do not want this. Embuzi tezaagala kino. And that's why they are always agitating. Era y'ensonga lwaki buli kaseera ziba zirwanalwana. Once corrected, they would rather run out. Bwe ziba nga zigezaako okutereezebwa, bwakiri embuzi zo zidduka ne zifuluma. They would rather go away. Lwakiri zigenda ne zibulawo. But sheep say, Naye endiga zigamba if that is what is going to align me, nti bwe kibanga ekyo kye kigenda okuntereeza, I will submit. nja kukkakkana I will obey. era nja kugonda. Are you a sheep Bannange oli ndiga or a goat? oba oli mbuzi?
Just think about it. kirowoozeeko. Goats and sheep are spoken of from the Old Testament. Embuzi n'endiga era byogerwako ne mu ndagaano enkadde. And we are all in church. Era nga ffenna tuli mu kanisa. Matthew 25 has told us he's going to separate us. Era Matayo 25 atugambye nti agenda twawulamu. If we are to separate you, Singa Katonda atwawulamu kati, which hand would you fall on? gwe onaagwa ku mukono ki? Our prayer at such a time Era okusaba kwaffe ku kaseera bwe is kati that God may help us, nti Katonda atuyambe that we may yield and come and become true sheep. nti ffe tubeere nga twewaayo okufuuka endiga ez'amazima. And that was my prayer for some time. Era oyo yali ssaala yange okumala akaseera akamala. I prayed for me. Era ne neesabira, I prayed for my wife. ne nsabira mukyala I wange, prayed for my ne children. nsabira abaana bange, Crying out that, oh dear Lord. nga nsaba nga nkaaba nga ŋŋamba nti ayi Mukama, I know that both the sheep and the goats are domestic animals. nti mmanyi bulungi nti endiga n'embuzi byonna bisolo bibeera waka. But you prefer that we become sheep. Naye ate ggwe oyagala ffe tufuuke endiga. Father, reveal yourself to us. Era Mukama tukusaba otwebikkulire. Father, help us that we may yield to become true sheep. Era Mukama tusaba nti otuyambe tusobole okwewaayo okufuuka endiga ez'amazima. I pray that for some time. Era ekyo nakisabira okumala akaseera. And God inspired and gave me a verse that threatened me. Era Katonda n'ansiikuula n'abaako olunyiriro lwe yampa ate olwantiisa. And that is in Acts 20. Era nga luli mu bikolwa by'abatume essuula eya2. Remember, the question is, are you ready? Jjukira tuli ku mulamu ogugamba era nga kibuuzo ti weetegese. And someone will ask, ready for what? Era omuntu ayinza okubuuza kwetegeka kukola ki? Are you ready for the next phase? Nga tubuuza gwe weetegese olwa feezi eddako. Are you ready to serve according to God's precepts? Bannange weetegese okubeera ng'oweereza okusinziira ku biragiro bya Katonda. Are you ready to live a life that is pleasing to God? Weetegese okubeera ng'obulamu bwo busanyusa Katonda. Are you ready to live a life that is not going to stumble anyone? Era weetegese okubeera ng'obeera mu bulamu obuteesittaza balala. Are you ready that when the time comes, Era oli weetegese nti akaseera bwe kaba katuuse, are you ready to inherit eternal life? weetegese okubeera ng'osikira obulamu The obutaggwaawo. truth is, Era ekyamazima kiri nti a time comes and we are walking the journey of being ready. ekiseera kituuka ng'olugendo lwe tutambula lugendo lwa kweteekateeka. Acts 20. Ebikolwa by'abatume essuula 2 And the verse is 28. era olunyiriri olwa28. Are you there? Otuuseewo? Let's read. Katusome. Therefore take heed to yourselves Mwekuumenga mwe mwekka and to all the flock among you, n'ekisibo kyonna ekiri mu mmwe, which the Holy Spirit has made you overseer. Omwoyo Omutukuvu mwe mwe yabateeka okuba abalabirizi, To shepherd the church of God, okulundanga ekkanisa ya Katonda which he purchased by his blood. gye yagula n'omusaayi gwe ye yennyini. There are things that I learned that I heard that disturbed me. Waliwo ebintu bye nawulira ebyantabangula. Someone saying, we don't belong to a particular shepherd. Ne wabaawo agamba nti ffe tetulina musumba yenna gwe tulina. In other words, we are international sheep. Ekitegeeza nti nno ffe tuli ndiga za nsi yonna. Anyone who wants can shepherd anyone. I don't submit to anyone. Now that's disturbing. Tinze siina musumba yenna gwe nzikakkanyira ayagala yenna yansumba. Here the Bible is saying it categorically, clearly. Wano Bayibuli nnambulukufu ng'era ekigamba era ekiraga mu mitendera gyakyo. God is telling a shepherd to take care of the sheep which was entrusted to him. Era nga Katonda agamba omusumba okubeera ng'alabirira endiga ezo ezaamukwasibwa.
I would want to tell you, fellowship, era njagala okubagamba mmwe endiga bannange that we all have a shepherd. nti ffe ffenna tulina omusumba Now, not shepherds. si basumba. By the way, Paul is good at correcting that. Ate era Pawulo mulungi nnyo mu kuteekawo ekintu ekyo. He goes on to tell us that you may have many other instructors, N'agamba nti muyinza okubeera n'abasomesa bangi but you don't have many fathers. naye temulina nnyo bakitammwe bangi. He goes on to say, because God has entrusted you to me, Era ayongera n'agamba nti kubanga Katonda yabanneesigisa. why? Lwaki? That I may nurture you, Tinsobole okubakuza, that I may look after you. tinsobole okubalabirira. Now let's go there. 1 Corinthians, the chapter is 4. Katugendeyo Abakolinso ekisooka essula ey'okuna And the verse is 14. era olunyiriri lw'ekumi This is what the Bible says. Bayibuli kino kyegamba. I do not write these things to shame you, Ebyo saabawandiikira kubakwasa nsonyi, but as my beloved children, I warn you. wabula okubalabuliranga ng'abaana bange abaagalwa. This is a warning. Kuno kulabula. For though you may have 10,000 instructors in Christ, Kubanga newankubadde nga mulina abayigiriza 1,000 mu Kristo, yet you do not have many fathers. naye temulina bakitammwe bangi. For in Christ Jesus, Kubanga nze nabazaaza, I have begotten you through the gospel. kubanga nze nabazaaza enjiri mu Kristo Yesu. Many instructors, Abasomesa bangi, abayigiriza bangi, one father. kitammwe omu. I is not plural. Omu si kye kitegeeza bangi, I have begotten you. nti nze nabazaaza. That's a gospel for next time. Oyo lujja kuba njiri ya lunaku lulala. Let's go back to Acts 20. Katuddeyo mu bikolwa by'abatume 2 we tubadde. Awo mpiseewo okuyigiriza mulokole. I just passed by there to teach you as a born again. Nti Katonda bw'aba anaakuluŋŋamya akuwa omuntu anakulembera. That if God is to lead you, he gives you someone who will go before you. Musa yakulembera ekkanisa y'omuddungu. Moses was the leader of the church in the wilderness. Wadde yalina abayambi bangi. Even though he had many assistants, Yalina Alooni, he had Aaron, yalina Kuulo, he had Kola, yalina Yoswa, he had Joshua, yalina he Bezaleeri, had Bezalel, yalina Oliyaabu, he had Kolab, yalina abakadde 7, he had the 70 elders, Miriam worship team leader he yaliwo. had Miriam the worship team leader. Naye nga Musa But Moses ye mukulembeze. was the leader. Ekiseera kyatuuka, And time came Musa bwe yagenda, when Moses departed, era Katonda tateekawo bangi, and God did not put many, era ateekawo. and he puts one. We belong to one. Tuteekeddwa okubeera nga tuli bw'omu. Acts 20, Ebikolwa by'abatume 29. olunyiriri olw'29. This is Paul warning those that had listened to him. Ono Pawulo ng'alabula abo abaali bamuwulirizza. And this is what he said. Era kino ky'agamba. 20:29. Kati tuli ku 29. For I know this, Nze mmanyi nti that after my departure, nga bwe ndimala okuvaawo, savage wolves will come in among you, emisege emikambwe giriyingira mu mmwe, and not spare the flock. tegiri saasira kisibo. Savage wolves. Emisege emikambwe. Other manuscripts call them ravenous wolves. Ate kuwandiika okulala kugamba nti emisege gikanywa musaayi. Others call them voracious. Ate endala zo gigamba emisege egiyuzaayuza, Very angry. nga gya busungu nnyo, By the way, hungry and angry. nga girina obusungu ate nga miyala, Fierce nga gitiisa
ready to tear apart nga gyetegese okuyuzaayuza and disorganize the floor. ate awamu n'okubeera nga tegirekaawo kisibo kyonna. Paul is saying, Pawulo agamba I know manyi that when I go, nti nze bwe ndimala okugenda savage wolves will come in. emisege emikambwe giriyingira mu mmwe. Now these ones are coming from without. Kakati gino giva eri ebweru And they are coming into the floor. era nga gijja mu kisibo. By the way, people have called me. Bambi abantu abamu bankubidde amasimu. Not many, 3. Abantu 3 bankubidde. But still this is sample space enough. Naye ate baba bakiikiridde abantu ab'enjawulo. And one of them told me this. Era omu n'aŋŋamba kino. Musumba gundi yaŋŋambye nti omusumba wo yafa kati jangu eno Katonda kyakugamba. That pastor so and so told me that since your pastor died, God is telling you to come and I be your shepherd. And according to this girl, Era okusinziira ku muwala ono, this pastor was saying, God inspired me directly to you. ng'amugamba ng'omusumba ono agamba ti Katonda yanuŋŋamizza ddala ddala butereevu eri ggwe. Fortunately, Ate nga era ekituufu this ekiriwo pastor also told her friend, nti omusumba ono ate era yagambye ne mukwano gw'ono omuwala that also you, God has told me only you. nti ate era n'ono omuwala mukwano gw'ono omuwala yamugambye nti gwe wekka wekka Katonda gw'aŋŋambye. Watch, members of United Christian Center. Bannange bammemba ba UCC yonna gye muli mutunule. Watch, Inner Man family. Bannange famire y'omuntu munda mwonna gye muli mutunule. The Bible has told us that ravenous wolves will come. Bayibuli egambye nti emisege emikambwe giriyingira mu mmwe. When does this happen? Era kino kibaawo ddi? After the departure of Paul. Awo Pawulo ng'amaze okuvaawo. Verse 30. Olunyiriri olwa3. Also from among yourselves, Era mu mmwe mwekka men will rise up muliva abantu and speak perverse things nga boogera ebigambo ebikyamye to draw away disciples after themselves. okwawula abayigirizwa ennyuma waabwe. To draw away disciples. Okwawula oba okuggyawo abayigiriza Okusendasenda abayigiriza bagoberere bo. Wuliriza. Bayibuli etugambye waliwo emisege egigenda okuva wabweru. The Bible says that there are some ravens that are going to come from outside, Egenze maaso n'etugamba but it has also continued to say nti ne munda that even amongst ourselves within, mujja golokoka. a man will rise up. This scared me. Kati kino kyantiisa. Then it took me to intercede for the church. Olwo ne kintwala okubeera nga neegayiririra ekkanisa. Not really that I want you to keep here, Si lwakubanga njagala musigale wano, but I want you not to stray from your appointed position. naye saagala gw'obeere ng'ova mu kifo kyo ekyakuteekerateekera oba mu magenda go. What are characteristics of wolves? Ate emisege bannange gyo girina mpisa ki? They seek high places. Gyo ginoonya ebifo ebigulumivu. Naye ate era ndowooza omanyi nze njagala nnyo okulaba ebisolo. But could be because I also want so much to watch zoology. Okwo kugundi okwo kuliko bagiyita Nat Geographic. On those TVs there is a channel called Netio. Eyo gye nze kwembeera ndaba ebisolosolo. I'm always there watching documentaries about animals. Binkolera okuggyako emisota. And they entertain me, leave alone the snakes. Manye emisota kisaakula najjo. Because I did grow up with Tuli snakes. ba mukwano nnyo. We are not friends with snakes and Era bwe serpents. kijjako nga ŋŋendako awalala. And when it's a documentary for serpents, then I change the channel. Wuliriza what wolves do. Wuliriza or hear what emisege gye kikola. They seek higher places.
ginoonya ebifo ebigulumivu so that they can keep an eye on their prey. olwo gibeere nga gitunuulira bulungi nnyo ebyo bye bigenda okuba nga birya. Remember, wolves do not nurture sheep for growth. Jjukira emisege gyo tegikuza ndiga lwakubanga gyagala endiga zikule. They nurture them for food. Gyo gigikuza gisobole okugirya. Now, Paul was introducing another being. Kakati olwo Pawulo yali yalina omuntu ekika ekirala gw'atulanjulira. Another creature in the church. Omuntu ow'ekika ekirala ng'ali mu kkanisa. And this one is wolfish-like. Ono ng'alimu olusegesege. And what do? Kati ki kye bakola? They always run in parks. Buli kaseera gyo giddukira mu bibinja. Emisege gibeera n'ebibinja. Era mwe giddukira. And they always run and move in parks. Gitera okwambuka waggulu. They usually go to higher places Gitunuulire kye kigenda maaso. and to observe what is taking place. Tegitunula kubikkako. They are not overseeing in the way of covering. In other words, they are not overseers. Tebaba ba overseer. But they are trying to find the easiest spot to pounce on. Bo tebaba balabirizi naye babeera bakalabaalaba okulaba wa amangu nnyo basobola okuyingiriramu. Wuliriza kino mwami Katete. Mu kanisa tuyinza okuba nga tunnyonnyodde biri ebirala byonna. Oli ne yeezuula si mbuzi. Ate ne yeezuula si ndiga. Kati kebera watya ng'oli musege. Now, if we have explained all and you've discovered you're not a sheep, neither a goat, now examine yourself. Could be you are a wolf. Olw'okuba tuyinza okuba ntugambye A, sheep, B, goat, n'ogamba none of these. Katuddemu tukebere. Now let us examine again if you are neither A nor B. Listen, wolfentiu. Kati nowuliriza. What? Now listen to this. Wolves do not eat grass. Kakati emisege gyo tegirya muddo. They eat meat. Girya nnyama. Era gyo bwe gijja mu kanisa. And when they come to church, giba tegizze ku lwa kigambo. they have not come for the sake of the word. Gyo tegirya bisubi. And they do not feed on pasture. Gyo girya nnyama. They eat flesh. Girya ndiga. They eat fellowship. No, not fellowship. They eat sheep and goats. and goats. Gyo gijja kasitooba nnyama girya. As long as you have meat, you have flesh, they eat you, whether you a goat or you a sheep. Gyo giba zijjizze kulya. For them, they have come to feed. Era abamu njogera na bino nga baabalyalya dda. And as I'm speaking this, some of you have already been consumed part of yourself. Naye lwakuba tewagoberera Yesu ky'alabula. It is because you did not follow what Jesus warns about. Ye obudde nga buwedde. And yet, our time is fast spent. Bino ka Matayo 7. Let me at least read Matthew 7. Waakiri bino kambi balekere osanga binakolera. At least I leave you with this. Could be it will work for you. Matayo 7:15 egamba bweti. Matthew 7:15 says, beware of false prophets. mwekuume bannabbi ab'obulimba. And I will say beware of falsehood. Era njagala okubagamba nti nno mwekuume obulimba. Why? Lwaki? Because this come in sheep's clothing. Kubanga bano balijja mu byambalo eby'endiga gye muli, But inwardly naye nga munda mu bo they are ravenous wolves. misege egisikula. Ayayaya, ate ekyoluganda. Now what is kusikula? Okay, that one. That one. Now listen to what the Bible is telling us. Kati wuliriza
bayibuli kyegamba. United Christian Center, we are in a time UCC tuli mu kiseera where we are supposed to be very careful bwe tuteekeddwa okubeera nga tuli beegendereza nnyo about what we are, olw'ekyo kye tuli, about what we hear, olw'ekyo kye tuwulira, about those we welcome towards us. era n'abo be twaniriza gye tuli. Because what if Kubanga singa you are bringing a wolf? oleeta omusege, By the even relating to a goat, you'll become goatish. ate era n'okubeera nga ggwe weekuusa kusoba otambula n'embuzi ojja funa olubuzibuzi mu ggwe. If you go to John 10, I think let this be the last scripture for today. Era bw'ogenda mu Yokaana 10, kino kye kiba ekyawandiikibwa ekisembayo. Remember, this is Are You Ready? Season 1, Episode 1. Jjukira tuli ku masomo ge tutuumye weeteeseteese era nga tuli ku sizoni esooka akatundu akasooka. John 10:12. Yokaana 10:12. We want just to pick out a wolf and run. Twagala kuggyawo bugyano omusege ate tudduke. This is what the Bible is saying. Bayibuli kino kyegamba. But a hearing who is not the shepherd, Naye oyo alunda atali musumba, one who does not own the sheep, oyo ng'endiga si zize, sees the wolves coming and leaves the sheep and flees. bw'alaba omusege nga gujja aleka endiga n'adduka. Now, this is what the wolves do. Kakati kino omusege kye gukola. And the wolf will catch the sheep Era omusege gukwata endiga and scatters them. ne gugisikula ne gugisaasaanya. Obazi wolf muziraba. Oba you see the wolves around. Who are you? Gwe oli ki? Because tuyinza ogamba wali olabyeko ku musege nga ye neeraba. Because these are your characteristics anyway. Because we can ask, have you ever seen a wolf? Then you say, yes, I'm seeing myself. Kubanga olina empisa ezo ez'omusege. Who are you? Gwani. After discovering what you are, Bw'omala okwezuula ki ky'oli, do you really think olowooza ggwe munda mu ggwe that those characteristics that you possess nti ezo empisa z'olina will qualify you to sit on the right hand? zinaakugwanyiza gwe okutuula ku mukono ogwa ddyo? Just think about it. Gwe kirowoozeeko bulowooza. In this week of spiritual covering, Era mu wiiki eno ey'okubikkibwako oba okumaamirwa, if we cover you as a goat, bwe tukubikkako we tukumaamira ng'obadde oli mbuzi, you are going to become a fattened goat. ogenda kufuuka embuzi enjimu era egezza obulungi. If you are covered as a sheep, Era bw'onaaba omaamiddwa ng'endiga, still you'll be a fatted sheep. era kituufu ojja kufuuka endiga enjimu. But if you are covered as a wolf, Naye singa obikkibwako n'omaamirwa ng'omusege, by the way, that's if you allow, ate awo ng'okkiriza ng'omusege okubeera ng'obikkibwako, you are going to become more ferocious than you have ever been. kati gw'ogenda kufuuka w'amaddu nnyo n'okusinga bw'obadde. Why are we talking about this? Lwaki kino tukyogerako? Jesus said the kingdom of God. Yesu yagamba nti obwakabaka bwa Katonda. Maybe let's read that and maybe close. Kaakati osanga tusomeko n'olwo waakiri era tuggalewo. And you see what you really want. Olwo nno olabe ki ky'oyagala. Remember, our text was Matthew 25. Jjukira ekyawandiikibwa kyaffe ekikulu twavudde mu Matayo 25. Let's read verse 34. Kaakati katusime olunyiriri olwa 34. Then the king will say to those on the right hand, Awo kabaka aligamba abali ku mukono ogwa ddyo, come, you blessed of my father, nti mujje mmwe kitange be yawa omukisa. inherit the kingdom prepared for you from the foundations of the world. Musikire obwakabaka obwabateekerateekerwa okuva ku kutonda kw'ensi. Remember, he's talking about those on the right hand. Jjukira awo ayogera ku abo abali ku mukono ogwa ddyo.
And those on the right hand are those that exhibit the characters of a sheep. Era abo abali ku mukono ogwa ddyo be balina empisa era nga baayisa ng'endiga ze twogeddeko. When you go to verse 41, Kati ate bw'ogenda mu lunyiriri olwana mu olumu, still Matthew the chapter is 25. era Matayo essula eya 25, This is what the Bible says. wano Bayibuli weegamba nti Then he will also say to those on the left hand, awo aligamba n'abo abali ku mukono gwe ogwa kkono, those on the left hand are the goats, abo abali ku mukono ogwa kkono ze mbuzi and the beasts, the wolves. wamu n'emisege. Those ones, you are either a sheep Kaakati awo oteekwa okuba ng'oba oli ndiga and you qualify to go on the right hand, n'oba nga ggwe ogwanira okugenda ku mukono ogwa ddyo, or you are the rest of the world. oba oli bali abalala bonna betu. And those go on the left. Era abo bonna abasigadde abatali ndiga bagenda ku mukono ogwa kkono. And this is what is going to be told to them. Era kino kye kinaabagambibwa abo abali ku mukono ogwa kkono. Depart from me, you cursed, Muveewo wendi mmwe abaakolimirwa, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels. mugende mu muliro ogutaggwaawo ogwateekeratwekerwa Sitaani ne bamalayika be. Are you ready? Oli mwetegefu? I want you to be ready. Njagala obeere nga weetegese. Even those who are going to the fire, be ready. Era nammwe abanaagenda mu muliro waakiri mweteeketeeke, So that you don't go on screaming carelessly. olwo nno muleme kugenda nga muwoggana ebitaliiyo. At least train yourself on how you will cry when you are in hell. Waakiri beera nga weetegeka engeri gy'onaakaabamu ng'oli mu geyeena. Remember, it is sustained crying. Jjukira okukaaba kuno tekukoma. So you must get a rhythm so that you don't get... But we are going to cry to God. Jjukira obeera okaaba tokoma, naye ate ffe waakiri tugenda kukaabirira Katonda. That we qualify to sit on the right hand. Olwo nno tubeere nga tugwanidde okutuula ku mukono ogwa ddyo. And if we pray, Era bwe tusaba, God is going to do it for us. Katonda agenda kukitukolera. We are going to pray. Tugenda kusaba. But before we go into praying, Naye nga tetunnagenda mu kusaba, we are going to give. tugenda kuwaayo. By the way, it is just the time that shivered our message. It is a long message. Naye obudde bannange bwe butusazeeko, naye nga emesegi eno ebadde ekyali mpanvuko. One of the characteristics of a sheep, Emu ku mpisa ez'endiga, it doesn't mind being sheared of its wool. yo endiga tefaayo ebyoya byayo biba nga bisalibwako, Because they are cut off and they grow again. kubanga buli lwe babisalako ate biddamu ne bikula. The sheep and the wolves detest shearing. Naye the sheep, The goats and the wolves, naye embuzi wamu n'emisege tejagala akwata ku bwoya bwagyo. even when you think of touching, then they become a problem. Kaakati ne bw'olowooza obulowooza okukwata ku mbuzi eno efuuka ekizibu. Even when they see the sheep giving in the wool, Ne bwe ziraba ng'endiga ziwaayo ebyoya byazo, still they complain on behalf of the sheep. zo embuzi ate ze zibeera nga zeemulugunya ku lw'endiga ate ziri eziwaayo ebyoya byazo. God revealed to you this sermon. Katonda akubikkulire enjiri eno. We are going to give. Tugenda kuwaayo. A sheep finds it easy to give. Era endiga ekifuula era ekisanga nga kyangu nnyo okuwaayo. A goat complains though it gives. Naye embuzi eyinza okuwaayo naye ewaayo nga yeemulugunya. The wolves want to partake of what has been given. Naye ate emisege gyo gyagala kutwala butwazi ekyo ekiweereddwayo. My prayer to God Kati okusaba kwange eri Katonda is that I may never become either a goat or a wolf. nneme okufuuka embuzi oba omusege. These are our numbers for those of you who are ready to give. Eri abo abeeteeseteese okuwaayo,
zino ze namba zaffe ze tukozesa okuwaayo. Our MTN line. Katete, you can take us through this. Namba zaffe ze tukozesa okuwaayo ze zino, abali ku radio n'abali ku WhatsApp, kati ate mu abali ku mikutu ejja ng'osobola okulaba YouTube, Facebook wamu ne Zoom muzirabaawo, naye eri abo abawuliriza obuwuliriza, zino ze namba zaffe ze tusobola okukozesa okuwaayo. Eya MTN eri nooti 785 nooti 58 54 nooti, oba mu luzungu 0785 058 540. Ate ya Airtel eri nooti 7 nooti 6 54 nooti 1 nooti 2, mu luzungu 0706 540 102. Ate osobola okukozesa n'omukutu omulala ogwa merchant code. Merchant code yaffe eya MTN osobola okugifuna ng'otya, oba woogiteeramu weewano, oba weeteekateeka okuwaayo onyiga *165*3#. Kati olwo ne bakusaba merchant code. Merchant code yaffe eri 31 58 18 31 58 18 ye merchant code yaffe ya MTN. Ate merchant code ya Airtel yo okugifuna onyiga *185*9#. Kati olwo yo bwe bakusaba merchant code nonyiga 11 62 1085 11 62 185. Olwo ne weeyongerayo ne bakusaba ssente z'oyagala oteekamu reference, oteekamu piniyo, olwo ssente ne ziva ku ssimu yo ne zidda ku ssimu eyo eya church. Emu eri mu mannya ga United Christian Center Limited, eyo ya MTN. Eya Airtel eri mu mannya ga Steven Senfuma. Newankubadde nti omulabirizi yafa, tuzze nga tukibagamba lunwe kyeze namba wadde zibadde mu mannya go oba ziri mu mannya ge si yazikwata, so ziba zituuse, kibanga gwazze ssente n'ozijja mu nsawo yo n'oziteeka mu kibbo ky'ekkanisa. Mukama abawe omukisa. Amina. Amen. Let's welcome the worship team. Katwanirize worship team. We are going to sing songs that are going to take us into prayer. Tugenda kuyimba ennyimba ezitwala mu kusaba. Crying to God. Nga tukaabirira Katonda. We do not have a lot of time to pray in this session. Mu kaseera kano tetulina budde bungi nnyo bwa kusaba. But still, just tell God. Naye waakiri mu kaseera ako akatono gamba Katonda. At least tell him, I do not want to be a God. Waakiri mugambe nti saagala kubeera mbuzi. God, help me that I may be the obedient sheep. Mukama nnyamba mbeere endiga eŋŋonvu. That is ready to lie down in green pastures. Eyo yeetegese okugalamira mu muddo omugonvu. That is ready to drink from still waters. Eyo yeetegese okubeera ng'enywa mu mazzi amateefu. That is ready to accept the rod and staff. Eyo yeetegese okubeera ng'esanyusibwa omuggo n'oluga. That is correction. Okwo kwe kubeera nga bakutereeza. Because that's the only way we are going to qualify. Kubanga yeeyo yokka engeri gye tugenda okubeera nga tukkirizibwa. Onyambe Yesu onyambe pangule seno onyambe Yesu onyambe pangule seno onyambe ze onyambe Yesu onyambe pangule seno oh tata onyambe Yesu onyambe yesala yange
tatonyambe tukeyo joli gule seno nyamba pangule nange oh yesonya pangule oh musaba kuyambe onyambe nange tatonyambe pangule seno tata kusabye onyambe nange sagala kumalako bubi oh yesu onyambe pangule seno kulembela yesu kulembela ondage kubo oh kulembela yesu kulembela ontuse joli kulembela mukama kulembela magezi munange kulembela ondage kubo tuke joli oh kulembela mulugendo range nyamba tukeyo joli kulembela mukama ayayaya kulembela omoyo wa mukama kulembela sagala kubula kulembela nange abantu genda maaso komerelo yawe wewe yokyali oyomiriza ebintu byonna mazima ddala bw'oba otyokula osobola omukowoola osobola omugamba akuyambe osobola omugamba akuwanirire osobola omugamba akubeere osobola omugamba akuwanirire osobola omugamba akuluŋŋamye osobola omugamba akukugire abalala nga babula gw'oleme kubula abalala nga baddirira gw'oleme kuddirira abalala nga bagwa gw'oleme kugwa ebirala nga birumba saba mukama katonda akuwa amaanyi akuwa kyonna ekyetaagisa gw'okusobola okuyimirira katonda asobola okutaasa katonda asobola okuyamba bw'oba omwewadde naye anaakuwanirira bw'oba omwewadde naye anaakusobozesa tumaze okitegeera nti mu nsi muno mwe tutambula obulamu bwe tuli mu buzibu ebintu bye tuyita mu bizibu g'amazima waliwo there are many things that are targeting us. That's why we are committing ourselves to God, my God. Mukama katonda kitange tata tutegedde tiwaliwo olunaku lw'ogenda okwawula endiga mu mbuzi mukama tata omiyiza ebintu byonna weewaawo tumaze ekiseera mu bulokole tutambudde olugendo lw'obulokole naye otulabudde mukama katonda kitange ne tukizuula nti muffe abakkiriza abakuŋŋaana ti abamu ku ffe tuli mbuzi abalala tuli ndiga mukama taata omuyiza ebintu byonna bwe tutunuulidde ebisaanyizo bwe tutunuulidde embala mukama katonda kitange taata twezudde tiwaliyo embala eziri mu ffe naye nga si mbala za ndiga naye nga si mbala za ndiga mukama taata kyetuva tukoowoola taata kyetuva tukuyaayaanira taata kyetuva twegulawo gy'oli nga tukusaba ayi mukama otuyambe gweweko ekisa oleme tuleka kubula naye twetaaga kulongoosebwa twetaaga kutaasibwa twetaaga kuyambibwa mukama katonda kitange taata ow'ekisa twetaaga gweweka mukama ye gwasobola okutuggyamu embala ezitakkirizibwa maaso go ye gwasobola okututaasa ne tutabula
tutambula ne tutaddirira ne tutasaanuuka ne tutagwa Mukama Katonda kitange. Taata bwe tulowooza ku lunaku olwo bw'ogenda okwawula endiga mu mbuzi Mukama, Taata kitweraliikiriza era ne tutuuka ne ku ddaala ne twebuuza, naye kiriba kitya Mukama, kiriba kitya Mukama Katonda kitange bwe tulyesangibwa nga tuli ku mukono ogwa kkono? Kiriba kitya Mukama Katonda kitange bw'olitugamba nti muve wendi mwabakolimirwa mugende mu muliro? Mukama Katonda kitange ne bwe tukirowoozaako obulowooza tuwulira ng'entiisa etubuutikidde, tuwulira ng'okuzikirira kutwambadde Mukama. Naye Taata omuyiza ebintu byonna, eno y'essaala yaffe ayi Mukama, eno y'essaala yaffe Kabaka w'abakabaka, eno y'essaala yaffe omuyiza ebintu byonna. Taata gwewekoowa ekisa, Taata gwewekoowa ekitiibwa, ye gweka asobola okutuyamba, ye gweka asobola okutuwanirira. Taata omuliro tugutya, Taata omuliro tetugwagala, naye nga wadde bwekityo bwe kiri ate tulemeddwa okukola, tulemeddwa okutambula nga bw'oyagala. Naffe ne twogera ne tugamba ti bye twagala okukola si bye tukola, bye twagala okwogera si bye twogera, bye twagala okulowooza si bye tulowooza, lwakuba tuwambibwa Mukama. Omubiri gutuwangula, olutalo lw'omubiri n'omwoyo lugenda ne lutusukako Mukama Katonda kitange. Taata kyetuva tukoowoola nga tugamba Mukama tulungamye tukulembere tuwanirire Mukama. Taata tuyambe tuleme kuzikirira, Taata tubeere tuleme kuzikirira. Taata terina omukuffe, there is no one in his or her right mind would desire that he disappears, would come to a point, oh God, that he would surrender, that he be destroyed, my God. Naye Mukama Katonda kitange, Taata gwewekoowa ekisa, Taata gwewekoowa ekitiibwa, naffe twewonga gy'oli Mukama, nga twetaaga obuyambi, nga twetaaga obuyambi okuva mu kubeerawo okwo, nga twetaaga obuyambi okuva gy'oli, nga twetaaga kuwanirirwa Mukama, nga twetaaga kutaasibwa Mukama, nga twetaaga kubudaabudibwa Mukama. My dear Heavenly Father, even as we walk the journey of salvation, my God, help us, my dear Heavenly King, that we may be joined to those people that you have provided, my God. Those people you have purposed that they may lead us in a particular period, oh God. Mukama kyetuva tutwala ekiseera kino nga tuyimusa musumba waffe, nga tuyimusa Dr. Serumaga Mukama. Taata nga tumuwaayo mu mikono gyo, nga tusaba omuyiza ebintu byonna. Taata muwe kyonna kye yeetaaga otukulembera. Taata muwe kyonna kye yeetaaga Mukama, okubeera nga atulungamya, okubeera nga atukulembera, okubeera nga atukuuma, okubeera nga atukugira eri obubi Mukama Katonda kitange. Taata omuyiza ebintu byonna, kyenva nkusaba Mukama, Taata omuwa amagezi, omuwa okutegeera, omuwa okumanya Mukama ngeri kijana atubeera, ngeri kijana atukulembera, ngeri kijana agenda maaso Mukama Katonda kitange. Taata erifa abatagala kuwaba, erifa abatagala kubula Mukama. Taata twewaayo gy'oli Mukama, tuyambe otujje mu byonna ebiyinza otugaana okugonda, byonna ebiyinza otugaana okukakana Mukama. Taata tukakkanira oyo gw'otuteereddewo, Taata tugondera oyo gw'otuteereddewo. Taata tubeere nga twewaayo gy'ali Mukama. My dear Heavenly Father, I know, even as David talked, he said that I'll fear no evil, for you are with me, my God. Naffe tugamba tetugenda kutya, naffe tugamba tetugenda kugwa mu maanyi, naffe tugamba tetugenda bivaamu. My God, help us, oh God, that we may not relent, that we may not give up, that we may not give in to the enemy. Mukama Katonda kitange, Taata omuyiza ebintu byonna. Taata tuwa omwoyo, Taata tuwa omwoyo, spirit of discernment. Taata omwoyo ayawula Mukama Katonda kitange. Taata nga bonna bajja gye tuli Mukama. Taata tukitegeere nti abamu bajjanga misege Mukama Katonda kitange nga banoonya okutulya, naye Mukama tuyambe. Weewaawo tukitegedde nti emisege bwe gigwa mu kisibo
ekisibo kidduka, ekisibo kisaasaana. Mukama tuyambe, Venga United Christian Center, tuleme kusaasaana Mukama, tuleme kusaasaana kabaka, waleme kubeerawo bigambo, waleme kubeerawo bantu, waleme kubeerawo bintu bitusaasaanya Mukama. Help us, my dear Heavenly Father, that we may remain focused, that we may remain focused on your word, that we may remain focused on your guidance, that we may remain focused on you, mighty King of glory. Mukama Katonda Kitange, twetaaga gwe Mukama Katonda Kitange, lwakuba tumanyi bw'onootukulembera tetugenda kubula. Naye ate era bwe tusoma Bayibuli Mukama, Taata, tulaba nti gw'okozesa abantu okulembera abantu bo, okozesa abantu okulembera abantu bo Mukama. Abaana ba Isirayiri bwe baali mu ddungu, baali tebamanyi gye balaga Mukama, wali osobola obbakulembera ku lulwo Mukama, naye wabateerawo Musa, era okuyita mu Musa wabaluŋŋamya, era okuyita mu Musa wabatambuza emyaka 4 nga bali mu ddungu Mukama. We don't know how many years that are remaining for us, my God, but my dear Heavenly Father, help us that we may realize and understand who our pastor is, and understand who that person that you are going to use to guide us, oh God, in this time, even as we walk, my dear Heavenly Father, that we may not pervert, that we may not fall away, that we may not be destroyed, oh God. Mukama Katonda Kitange, Taata, essaala yange erinze eri abaana bange ne mukyala wange, eri baganda bange ne bannyinange Mukama. Taata, eri ekkanisa ya United Christian Center, Mukama tukolemu omulimu, tubeere nga tufuuka ndiga Mukama. Gyekiseera bwe kinaatuuka, tugenda kutuula ku mukono ogwa ddyo, w'onootugambira mu kulika eyo, w'onootwaniriza mu bulamu obutagwawo, w'onootuyamba Mukama Katonda Kitange, n'otukkiriza okusikira obulamu obutagwawo. Taata, tukwebaza ku lw'ekigambo kye tuwulidde. Taata, tukwebaza ku lwa session eno Mukama. Taata, tukwebaza ku lwa wiiki eno ey'okubikibwako Mukama. Tuyambe Taata, wiiki weeno eggwerako, tubeere nga twambadde amaanyi, tubeere nga twambadde what it takes, my God, that we may live a life that is acceptable before you. All this we pray through the mighty name of Jesus Christ our Lord. If you believe it, say amen.